ye yatandika ekigambo nti sisimuka naye ate ye kyakyamuleka mabega ne bwoba ovudde mu bonnalwanda n'osigala ng'oli muvandimwe tekikyusa mpisa amakulu nti kyetubadde tukuba ebbanga lyonna z'empisa embi ezi mu bufuzi bwammwe n'enneeyisaaya mmwe okuva Museveni lwe yajja ate nga babakulembeza oba okubassa mu bitundu bino bwe bali nga baganda bammwe tebabasosola abaganda bwe munaaba mutunyigirizza ne mugaana federal system time is to come buganda ejja kwekutulako etambule Museveni obuzannyi azannye buyitirivu bungi gashumba is exhaust pipe but the engine is there Museveni kyonna ekinaasuula eggwanga lye n'abantu ng'akimanyi tekiyinza kutandikira muntu mulala n'ateekawo kusaaga ateeka okuba ng'abayite era ekyogamba nti Gashumba ye yakulembeza ekigamba bwe twagenze wa pulezidenti kyenabaga ebbanga lyonna nti abo tebayinza kweryamu lukwe bonna bali ekintu eki bw'otunda Gashumba ebigambo ebibadde ng'ayogera ku Museveni ku bibiri ng'abo batanoonya nsimbi buganzi ate abaddengayo ng'abega basigadde mu bibiina bye balimu nga bba abavandimu kulwa muvandimwe munnaabwe omunyarwanda ali eggomba ali Nakasongola omuganda ali eggulu njagala akitegeere lwaki tugezaako okulibulaninga from this word banyarwanda nti tukooye abantu otubanda olingana ensi gye bayita ki rwanda wano mu uganda naddala mu central mu west ne east temuli famiry notutali tetulimu nnyo temuli famiry otakolaki nesi twagala kuba empozingako tulooze nti weare so special no fena ti bannayuganda like any other tribe waliwo mpozi abalufudde olutalo olukudemonayizinga era mwe bannamawulire mbasaba muderivalinga emesege ene bamuzeina mutabani watuukidde ekirala olwayogera bibiri banyarwanda mutabani wannadiri tugenda kumusabira tetulinaba katonda betusaba bajjajjaffe ensozi ze bayitamu n'empologoma ze bayitamu tujja bakuwoola omusajja buli lunaku every podcast gyakola atupaintinga ng'abantu abatali benti kubeera muki kubeera mu bibinzi actually ne balooya baffe batandise kirowoozaako ifuleza possibility okumuwaabira muki makooti bana uganda bannange okutwalira awamu atira mu specification nnyango ne bannabuganda bannange abali mu lusa olwentera okubategeeza entakirira ebbanga lyonna nti abakkiriza mu nkola eya federal system era enkola ekkiriza mu bwakabaka naye akatambi nakalabye kubanga message yagiyisa mu bannamawulire n'abategeeza nti mutegereze owekitiibwa Nadduli ategeeze mutabani we Jakana Samuel Nadduli nti ayitirizza nnyo atira ye kamenyo mu nsonga zino ez'okusosola bannamawanga naddala okutwalira eddala eggwanga ery'obunnalwanda naye nakitunuulidde ebigambo bino ne ngamba nti ebbanga lyonna mbadde ng'agezaako okukutisayizinga emize emibi egiri mu mawanga ago naye ng'ate bo bakitwala kuba busosoze ne ndaba nti Gashumba ebbanga lyonna ye yatandika ekigambo nti sisimuka naye ate ye kyakyamuleka mabega olwaleero njagala muterewo ebigambo ne baganda babali mu lusa olumu ne bannayuganda basigalidde okukeera enkyamba tegeeze nti saawa ya kusisimuka naye tutegeere ye kyayita obusosoze kyekiriwa kubanga mu buganda wano teriiyo muntu yenna musosoze mu kikula kyaffe naye tusosolola okuba nti ate mutuusa enkola ate ne mutandika okukakasa nti musosola ffe naye ate mmwe basosoze abakulu ate ekintu mukikyusizza mukitadde ku nju ya Nadduli n'abaganda naye lwaki mukiraba bwe mutyo njagala tutegeeza eggwanga uganda n'abo abagwa mu luse lwe lumu olw'abannalwanda mbategeeza ebigambo bino lwaki mwali badde mutuuka ne ku elementi egamba nti mwataddewo kanso yammwe oba meeting oba olukiiko lwonna olugezaako okwagala n'okukyusa erinnya mukyusibwe mudde mubavandimwe nga muva mu kigambo bannalwanda naye isu tekyusa ate butonde era tekyusa buwangwa ne bwoba ovudde mu bonnalwanda n'osigala ng'oli muvandimwe tekikyusa mpisa amakulu nti kyetubadde tukuba ebbanga lyonna z'empisa embi ezi mu bufuzi bwammwe n'enneeyisaaya mmwe okuva Museveni lwe yajja ate ng'abo abakulembeza oba okubassa mu bitundu bino bwe bali nga baganda bammwe tebabasosola abaganda njagala kusooka kuzzaayo Frank Gashumba olutambi luno n'abatuuliriza tulyoke tujje nga tusembera n'ebibuuzo byo bibuuze nga mmaze okutunuuza abantu bano
bategere kyenjogera ko kyekiriwa njagala kubategeeza nti eggwanga liwita abanalwanda specifically Gashumba bino bibyo naba bali emabegawo nabaga nti mugenda kuba n'olutalo ngera wategeeza nti mwategeeza ko ne kubaloya bamwe ngensonga eno bagenda gitunulamu naye okusaba kwanga sinaba kutandika kunyonyola njya kusaba olondanga balungi beerere era sijja kukiza loya yenna kuyingira mu kkooti ndi gwewoleza bwolibo guddewo omusango kaakati eggwanga bunalwanda litandikana Ssekabaka Suleiman bwe yagenda mu Ethiopia mu Abbas by then n'awasangana n'omumbejja waayo gwe bayita Queen of Sheba ne bavaamu layini ya mutabani waabwe gwe bayita Manrek n'abanga zaatambula okuva mu budde buli obwa Suleiman BC nga ne Kristo tannaba kujja Manrek n'atambuza obwakabaka obwo mwe mubaddeyo mu kabaka asembye gwe bayita Emperor Haile Selassie mwaka 1978 kaakati eggwanga eryo lyavaamu abantu abo wakati w'omusaayi omuddugavu n'omuyisirayiri mwe muva ekigambo ekyo eky'abantu abo abanalwanda naye bw'oba ate mu Ethiopia tebayitibwa kigambo banalwanda bayita abayijwe eri ewaabwe bwe bayita abayijwe abava mu musaayi gw'ekiyisirayiri n'ogwabasi era abantu abo baalya Nnamulondo bbanga ddene naye empisa zaabwe mbi okuva mu Suleiman kabaka waabwe ne Queen of Sheba zaaleeta entalo nnyingi n'effuga bbi nga lyali ddene kaakati ebbanga lye baamala mu Ethiopia lyali ddene nnyo okuva kabaka Suleiman Emperor Selassie okukomezebwa baali bakabaka 1378 yali Emperor Selassie okuva kabaka Suleiman bwe yafumbirwa ne Queen of Sheba eryo ebbanga gwanvu era litwala emyaka egiwera 13 nfuna bulungi kaakati oluvannyuma lw'okutambula kw'amawanga ago batandika okufuna entalo mu Ethiopia bamu Abbas Abusinia entalo zaali nnyingi n'abamawanga ebika 12 ebyasinkaganibwawo nga Suleiman tannaba kufumbiriganwa n'aliwa entalo ezo ziva mu Queen of Sheba ono mu kutufumbirigana ne Suleiman ne batondawo ekika ekipya ne kifuuka nga kya waggulu nnyo n'omusaayi gwabwe wakati w'abeeru baddugavu bayitanga bamaleeto so nga ate bano baali bakaddugala kamunyeenya ddala kaakati entalo ezo bwe zibadde mu Ethiopia bamu Abusinia nga zaali mpitirivu kituta Ethiopia zaaleeta okujjanga basesebbuka n'okutuka mu kw'ebitundu mpaka mu 1978 gwe bayita Mengistu Mariam the first president n'ajjawo obwakabaka era n'abusiizinga ng'ajjawo olulyo lwa Suleiman olusembyo ne Emperor Haile Selassie 1978 kaakati Mengistu Mariam bw'aba first president n'ajja n'aga nti eggwanga lino lituyisizza bubi okuva ku Suleiman emyaka egisusse mu 13 twagala tukere tubagambe nti okutemya n'okuzibula temukyabaliwa kubeera bannannyini nsi eno n'obwakabaka buggaddwawo nfuna bulungi bwe bamala okubuggalawo Mengistu Mariam yakola olukwe lwe n'asaba Ethiopia ekkirize oba Abusinia kituyita Abbas batikke buli muyisirayiri alimu olw'amaleeto okuva mu Suleiman bamuzza Isirayiri era baabatikka n'essaawa ya leero bw'ova wano n'ogenda mu Buyisirayiri ojja ssanga Omuyisirayiri nga muddugavu wawu ng'enviiri zinyereketa wakati waawo n'oga nti era ng'omunalwanda w'olwaleero bw'omulaba bw'anyereketa enviiri bweetegeeza Kagame ow'e Rwanda bwe yakula nabali bwe bafaanagana baabatikka ne bazzaayo eri naye kye njagala okutegeeza Frank Gashumba pointi eno ali asobola agitegeera mu episode y'okka emabega yayogera ebigambo bino n'aga nti olwali tewakyaliwo asobola tusigukulula wano kubanga n'enju ennene mu bwakabaka bw'e Buganda tulinamu aba abalange n'abambejja secondly temugezaako okugezaako okutanula olutalo ne mulwana n'eggoonya ng'eri mu nnyanja na luno kankuweeko ekyo ogereza ku ekyo bwe yabadde akola adresi ye yagambye abanyalwanda munyu mu buli mmere mwebali okusinziira ye ku bwayogera yazze n'akiddamu nti na leero toyina bw'oba okaganya na wantu wonna era yakwotinze specifically yayina we yakwotinze olupapula olumu lwawandiikibwa Joakim
kind of buwembo naga nti uli ya tebeleza na kutebeleza ya Banyarwanda chile pika ya tribe ya singubu nini Uganda njagalo kumutegeza Gashumba bebi gambo bimba dentu wako kumutegeza akategere bulu unjikano nti okuva ku Suleiman mpaka kuweshitibwa Empula Health la C mulaini ya Queen of Sheba mbwa kabaka bwabwe yali wabisatu msanvu munana njagala abale emyaka ejo nga Buganda kuva mwaka kulukumwe bibiri olwerere tuna bakabaka kuva ku kintu asatu mukaga okutuka ku HTibwa sebufu bwango kabaka muenda mutebi owokubiri asatu mukaga kubisatu msanvu munana na yeva aliba atuka ku Mengistu Mariam ebanga lye baamalawo teyali bala era teyali tunuulira yabatikka mpaka Isirayiri nefe tuli asatu mukaaga Gashumba kantu ako njaga ukatekenye mu question mark ukategere olabo mpaka kuwebisa tubabatikka tewaliwo yebo agamba nti webaliranga bakubaawe ebanga lyonna ekyo kya Katonda mukubaawo kwabwe era teri aba lumirirwa ganti bwaki we muli Tukube mpise mbezi balimu niye destiny ya mwa. Yetani na zuwa. Mulina kubawa. Kakati ya kantu kalike mba densi ngo kweta agamu kumuso mesa. Ke kalike mula zao nindi duwa wajirukulachi. Jeruva na yako mba denja garanga sinogenda maso. Akategele bulungi ntibali bali bisatu nsambu munana bakabaka. Na ye emyake nkumi ya satuwa jejaji iseo. Mengistu teyabala bamukabu teyabala mukabu teyabatikka na abatwala naba zayi Isirayiri teyibala kyo kakati abamu baduka muntale ezalimu nibasubire Somalia mu empula muyali atwala kubanga gatta muwanga gali manji sidasi obwa empula obwali buwanvu nibadukire Somalia erabo basinkagana abamu bavaayo beba Somalia tuina no mukisenyi obwo mfuna bulungi ebanga bemaze wao dene era nabo bagenda myaka jigenda mu kikumi okubeera wao mu kisenyi kakati watu ukamu Somalia chibaba denga baliko jebajanga mbitundu ebyo berulimi rubayo geranga okuva mluri venaba tegeza mwanga gaya mwebava kakati wabaje Somalia bayo geralweyo uluwara butuno norujoba ulubeira muaba abantu nibalu higa nibajanga bata ambuloku banti bali balunzi no msai guwabulunzi guwabalimu nga banonyi ba mudo abatu usabu nibajanga basembera mpula nga bali enjago yego nibajja bagwako mu Tanzania baita muko mabega wayo paka Kenya era mu Kenya butune ba Masai baganda baba mu Seven dala pure kakati bavayo nibajanga batambula nibasigagana mu Uganda era olulimi olwaliwo mu Uganda jibetu nche batunulamu olwalero batunulira bogera luteso abakala moja baganda babu eye trusi weje tambula bwebayi tambula batu nebava mu Uganda bajja betolya ku njego yegoza Kongo eri mpaka bayi ingira Burundi e Kongo era bogera lukongo oluzaire no lukongo olimo oluswaire olutabikirize kakati ne wone baso ne bajje Rwanda ndaira mwenyere akatonda oluganda olunalo Rwanda lwe basangayo tedwali lwa batuuzi dwali lwa bahutu nebalwa abone nebaluteeka mu nkola era nebatandika dukozesa ne Burundi bwe kiri abali e Burundi bogera lulundi ate bo musanga e Rwanda tayogera runa Rwanda ate bo no musanga mu Uganda eri mu kabakala moja yatwala luteso bono da mu Kenya olwaba Masai olukale njindu olwaba Masai bwe bogera uswahili olutabikirize no lulimi olugatize lwabo noddayo kujango batambula awe bayita bagashumba entambula yabwe bezebeera naye kifo kye batuukamu lwe lulimi lwe babadde batwala Gashumba kati yayogera Luganda kakati Gashumba mujja mutyato okunywerera wano ne bajjajja bamwate okujjawo ne mutava eri suteeso ne mubanga ate muvze muvudde side geri Rwanda ne muyite gatuna ne musula namu ne mukabale mu nsozi zaabwe ne musibira Buganda zentale ezaliwo n'ababiriji baba isabu bye Kongo ne ku side ene ya Rwanda ne basalawo bajjajja mu ne basenguka era abana Rwanda baso ku kutuka no bajja nga biri mukaga biri musanguka kiriki batuka mu makuru mu Rwanda mu ogumu ere baluwe na jinyi mu episode jota naba kutekayo nemba tegeza anti batu nuliranga bamaze okutuuka wano e baluwa bategeza bataka mukaga bali ne bawandike baluwe gende wakagwa okumwebuzako kugwange lituuse mu Buganda gwanga ki
ngaba nafu tumanyi bali abeli enkole tibaba fana gana kagwa na wandike baluwa eva mu lukiiko negende enkole ne yali enkole yabaddamu nabaganti abantu abo tufana gana buchi tufana gani naye olulimi lwanja ulote bogera lwaffe lunankole n'amayisa gaabwe n'ennono gye bagoberera ndala ku yaffe naye bwotutunde tulinga abaagala okufa naye batutegeeza nti batambuze balunzi naye bavudde eri sayidi z'e Congo ne ku ludda lwa Belgium gye badde olw'okubayisa obubi nti ebbaluwa n'ekomawo ey'omugabe bw'ekomawo wano nibaga nti ye kale bukiba bwekiti mubaleke kasita balunzi bagiyo omuddo gwe guli muyitirivu tujja bakozesa wano naye olw'okuba nti entalo zaabeerangamu nnyingi tetwabafaako fe Buganda tubadde tuwerukaminga buli kika kya muntu mwaka w'okumwenda mu abiri mu omukaaga akabasa we kajjira kali akanene mu bo ebbaluwa yasembayo ng'eva mu bataka nti abantu bano okubawa ekikanga batandisa okukleiminga twababuuza bajja naki ku mukaaka gwa Ssekabaka Daudi Chwa bababuuza era abataka b'obusobe bano bawandika ebbaluwa ey'okubiri yadda mu mwaka gw'olwenda mu abiri mu omukaaga okudda mu lukiiko e Mmengo okuva ku bbaluwa y'omwaka gw'olwenda mu ogumu kaakati babuuza abantu abo naye bo bajja batya ebbaluwa bwe yali egenze e Mmengo babuuza nti abanalwanda abo bajja n'omutaka wa Kasolya nti balina mu omulangira nti nedda Buganda nebategeeza nti tubaweebwa bifo naye abo tebaweebwa mutuba bwabwa kabaka kubanga obwalangira n'obutaka obwa Kasolya bwe bugaba obwa kabaka wano nabwo kito kika kyaba na Rwanda tekyaweebwa kikana muziro wano era ne kimibwa kakasa nti Ssaabasajja Kabaka oba omulangira n'omubejja okuba wasaamu abo tebalya Nnamulondo kubanga mbika byaffe byali mu buddo obwo byali ebika abiri mukaaga byali tebirina bugatteganyiza kuyingiza mu ggwanga terinawo nsibuko kaakati bagashumba bwe batu baabeerawo nitubagabira ebitundu by'engoma mu kulunda muwamu mu Ssingo awalala ebirala babatwala eno mu Busiro kakati bayise era nga tubamanyi tetwabalinaako buzi Buganda nkulaga nti si nsosoze gashumba kyagamba nti baboolebwa n'ata wa specification baki naye ate bwe yasonze mu Jakara Naduli nti nze nkutta kati ninjagala mmutegeeze nti ekizibu kiri gye muli tekiri mu Baganda bwe bataaboolebwa babaddewo ebbanga lyonna nga bajja wano ne babwerukaminga muwenda mu ogumu mu abiri mu omukaaga ne bagattibwa naye kenjagala gashumba mu episode eno era ddemu ategeere omuzungu bwe yali akutula eggwanga Uganda n'okuteekawo jurisdiction wakati w'Omuganda ng'alaga mu nnyinga esooka mu agreement ya Buganda endagaano y'olwenda yalaga jurisdiction ya Buganda weeyita n'alaga ne jurisdiction ya Uganda eyawamu weekolaki weeyita naye bwe baali bakuba ensala ezo abasinga mu kanya saidi za wano mu mountains za Bushenyi wano Kabale gatuna nti ekitundu kyonna ekyo kyali kya Rwanda teri akiwakanya gashumba ayongerako nti n'ebitundu bya Masaka uliriza teri awakanya njagala ategeera akagambo kano bulungi omuzungu bwe yali akola states 13 okuzireka wali ku parliament bwe buwango bwali omubudde buli 10 mu 11 eggwanga lya muti yali teekawo ne mu parliament liriiko yali tategeera mu states 13 ebyabo teririimu ezalambibwa ku parliament yes ezikola obuwangwa 10 mu 11 eggwanga ly'abannalwanda teririimu kubanga yakimanya constitutionally repercussion will come time to come bali badde olwaliro Buganda tusiba bali nga bwe baatugatta mu kigambo kino mu magezigezi otusiba mu ggwanga Uganda twali badde tubakwata mu nkwata y'emu lwaki mwassaamu eggwanga eryo kaakati omuzungu yamanya ensobi era yagibala n'atabateekamu muganda wammwe bwazze mu 1996 nga amaze okulwana olutalo mu constitution amendment yabayingiriza mu constitution ebbanga lyonna nali mbabuuza ekigambo kino bagashumba ne his excellency the president mwakola mirimu ki buganda gyetaalaba kubakkiriza kuba mu luse lwayo ne mugikola mu ggwanga Uganda babaletta okubassa mu constitution yaffe obawadde omwaganya lwakuba nti gw'olwanye noga nti abanalwanda dda tulwanye eggwanga eno okuliza ku nobo kaakati naffe tugwanidde okuyingira mulinga kwekwesasula gashumba kyemukaayanira mpulira kaakati ebbanga lyonna nkibategeezezza lunye nti tubaddewo ng'abaganda nga tubalera mu bika ebyenjawulo era we are too much hospitable okukakasa nti tugwattako eggwanga ly'obuteeso
abababiri mkuaniliza balunji naba teso teba goba nebuganda tegoba kakati gashumba njagala kuwa bayogula foyo ojengo tegeraba muzize mutambula buwa gambi mte mochi asura kusigu ukulwa nene nkulaga empula sida sida asembie yo nga wakabaka bisatu nsambu munana bubamu sigu ukulula neba ganda ba mmo ni waba zize isi daili ensibili gashumba zoka nezo obutu zebu wa mmo kanzi kutegeze neba nina buganda neba nina uganda bategele obuja jabu wa mmo buli Ethiopia jainoka ni okusoka namba tu bwebuko jabwa mweva Sulimani mwisila hili bwebifo bimeka bibiri na ye kati ekimu kyafa ku lwensonga nti basizinga okuva kumanle ani Mengistu bweyajja wono ne bagamba n'obwakabaka tubuziizo okutambula gye buliyo naye nga tebulina makulu akunjagala owekitiibwa Gashumba akategeere nti bukyakeere encyanga Museveni yakatwa emyaka 3-5 agenda mwana ekyo si kinene nyokere encyanga yensi evugurudde n'okubagobawo n'okubajjako obutuuze mbulira ekyo kigenderere nga mwogera ebigambo bya munaabaula jakana asosola kakati constitution ebo mwamala okuyingizibwamu njagala dea tunulira kawairo ka namba enyingo namba 10 ya constitution ajitegere bulungi oluwalolwa ano oluwa ba bwogera kwabo bajjajja mu abajja mu 1912 mu mukaga abo citizenship yabwe eriwo lwa by birth bulira muzalidwa buzalibwa wano bulira na yes citizenship oyogera kubika bya abatuze mu gwanga Uganda ekikakimu ekibali kibalibwa kya aborigines abo batajibwa ako kigambe ekyo era abatuze bakufulumizibwa gwanga na yebike ebisigalide musobola okujibwako obutuuze bwa mu naye ye Gashumba yebadde ayogera ngalaga nti constitutionally webali era baluberera kakutegere gwanga kiri yogambye litasobola kujibwako obutuuze byebika bwaba yagala okubitegeera atunistatse 13 ziri ku parliament n'obuwango 11 ebyabwe teririmu kakati abo bonna bwebali bwanga bannansa ngwe banna Uganda bakabisa yeye katulame katutunule wali bowe bayingira mpa mu constitution kakati mu constitution yabwe enyinge yeye 10 chapter 3 enyonyola kubutuuze bwa gwanga muno mtu abira wati anga mutuuze na ye amendment ya constitution yeye mu 7 bibali bajikola yamanya anti baganda babayagala kubayingiza bayinzo claiminga enyinge zo najanga ateka mu buwairo atiranga busoro batuuzao nembera wakasira bwe butya mpulira kwe kere nchyo kuganti omuntu bwanamala mune kisira nga kiwanvu emyaka 10 aga anabali bwango okuba mutuze mu gwanga eryo era w'oluberera naye teka likugamba eriri eddala bwe tusome mu rules of procedure omuntu yabata seguseeko kera nchane nga nti mvudde Rwanda njagala nfuko omutuze era nfuna obutuze mu Uganda naye nga nsenkwa ngenda ke Rwanda mu myaka 2 bakuga nti emyaka 2 gimaleewo naye nga toseguse kuva mu kitundu ekyo ne bwaba muzungu ayagala obutuuze abeere nga abuweebwa obw'oluberera obutali bwa dual citizenship tindike Bungereza ndiko na wano bamuga nti emyaka 2 erina okugimala wano nga toseguse okukakasa obutuuze bwo nti eri toliddayo ekyo kitegeera kitegedde kakati ako kabaletse okubongera okukakasa nti benyweereza mu constitution n'okukakasa nti bw'oleeta ly'etteeka lyabateekako oli 2-6 nti abo bajja babala nti baibasi mwebali naye ate mubabayogera ku aborigines muba temuliimu bajjajjammwe abajja mu 2-6 kakati Gashumba watekeddwa okwetegereza wewantu awo addemu akitegeere nti eggwanga eryo okuyingira mu constitution okuva mu second schedule bw'ogikeberere mabega tekibafuula batuuze baluberera naye mbuuza ayagala kukozesa nkozesa yeemu olukujjukujju Museveni yakozesa mu kutegeera ordinansi ya Idi Amin yafulumya naaga nti omuntu bw'anaamalanga ku ttaka erye emyaka 12 ettaka erye mubuwaze linaafuuka nga lirye nga tewali waamunyeenyeza kakati nibalekaba n'emyaka 2 bona ogimalanga mu ggwanga Uganda nga totambudira totanze tanze obali wokakasibwa nti gwe okakasibwa kwa munnayuganda jjudde naye etteeka lyaffe mu Buganda era lyasitulibwa ne lireeta eno eriga nti omuyindi n'omuzungu taaguzibwenga ttaka n'abagwira abali mu kikola kyekimu tekaakoma ku bali nammwe kaabatwaliramu dwaki muyina ensibuko gye mukola ki kakati Gashumba okkere nkya n'ogamba nti ova mu kigambo obunalwanda ofuuka omuvandimwe ekyo tekikyusa buwanga bwammwe na mpisa mbizi balimuze tukireyiminga era tekikukyusa buwangwa bwo
ngagwe gashumba in particular. Naye bya tubadde tuwogerako tetunuulira twesiza mu mbubi ne waje mwava zempise mbize mbadde mbulukukiddemu ate mukwesobi ku muganda omu Museveni bwe yajja wano yeta tunuulidde bwe mwajja n'abayingize mu constitution naye tanywezezza mpisa zibaletera kubanga tulaba kawaayiro kali lwaki mwe muli empisa bwe zizze nga ziri mbi nnyo nammwe baganda abaasengebwa buganda bwe muzigasseeko kyekitukuba netubaga nti lwaki temuyiga naye buganda nti mumuli kikira kya ggoonya era ggoonya mu mazzi era eggwanga lyammwe ddene nnyo nkakasa nti buganda yeemanyi era yeetegeera neki kyetekeddwa okukola naye ate bwe mbadde mpulira ebbanga lyonna olusi ku meseji n'abannalwanda abamu abakuba amasimu nibayogera ebigambo bino nti naye bwe mba mutandisibu nti buganda tegenda kufugako njaga bategeeza ebigambo bino buganda terwanira nko kigambo uganda kiri efuge ebintu ebi mubitegeere n'owekitiibwa His Excellency the President akimanyira nga kimujjudde ne bannayuganda bonna abali mu ntegeera y'emu buganda tekayanira kifo kyakuba president mugwanga uganda ebintu bibiri bye tukayanira naye nga ekimu ku kyo kyabuwazira kijja kutuuka eitha Museveni afudde obanga waali ayinza okulondako ekimu atya buganda kyekayanira kimu is the authority and the supremacy yayo eya property bye bintu ebi naye bwe munaagaana mu jurisdiction yaayo nga Buganda tulina kabaka sebuufu bwango okutuula w'okwe kutumala era bwe Buganda bwe bwaffe teri mukopi akaana kuba kabaka bwa president era neere tiri akaanira kuba bwa president kabaka gyali naye bye twagala bye biriwa bwe munaatunyigiriza nnyo ku nsonga biteko fuluma nga tuzifunye mukkirize oba mugaane Museveni Buganda kyeyagala kyekiriwo ndi bannayuganda mukitegeere enkola ya federe tuyunifayinga ffenna mu lusa olutugatte mu kigambo uganda naye ng'obuyinza buli kitundu kyefuga ekyo kimu eyo federal system gye twagala bwe munaaba mutunyigirizza ne mugaana federal system time is to come buganda ejja kwekutulako etambule bye bintu ebi naye tetugamba nti twogera ku bye twetaaga ne bye twagala nti twagala tubeeko pulezidenti omu nga Museveni bw'oli it is impossible ekyo si kyetunuulira abaganda temukayana ebyo si nammwe mufuneyo ku pulezidenti era bwe ntunuulira abaana abato mu ndowooza ne bagashumba mu ntegeera y'emu bato balina okusisimuka bw'aba alowooza nti buganda ekaayana era etuuke ku bukulembeze waapi kabaka waali eyo buganda eteredde ate teriyo mukopi akayanira ntebe teri mukopi akanira ntebe ya kabaka kyova nti ebbanga lyonna mutufuze ne mutukalakata byonna teriyo muganda wawansi akaayana kuba kimanyi Ssaabasajja kabaka waali ku Nnamulondo atudde kaakati ebibiri ebyo bwe mutyegendereze mwe abavandimwe nga mmwe mukyali mu buyinza buganda ku bibiri ejja funako kimu eyiza okuba nti mu kunyigiriza okungi butulikaawo ate nammwe mujja kukkiza federo abeerewo naye akagambo kano njaga kategeeza bannayuganda na mosi nammwe abavandimwe lwaki muganda mutakkiriza mu federo ensonga lwaki takkiriza mu federo akimanyi bunnambi era bwe yajja ng'alwana entalo ze nezizi erambe Mozambique nesigadde mu kujja wano yakimanya nti dda bwe tukkiriza federo eggwanga lyammwe ery'abavandimwe n'abannalwanda as in particular bwe muli olwaleero temulinaawo jurisdiction egenda bagatta ku Uganda era temulinaawe muli musese 13 ziri musese 13 zifuna federo yes abavandimwe tebafuna balina kubanga beekutte Buganda eyabasembeza nebawone ku bitundu mwe bali balina kwekwata ku Buganda tayagala Baganda tayagala Basiraamu tayagala na ggwanga Uganda kaakati okugamba nti tuta federo kazibu nnyo okukeera enkyabuuza eggwanga lyaffe mu constitution muli twaliteekamu naye mu siteesi 13 teririimu ako kazibu era kyova mu 11 November mu lukiiko yalimu nga lugasse sec ne neeke olwa assembly yaffe ya NRM yavaamu ebigambo bino naga nti nzisogera ku federo eyawo gye mwagala ebitundu ya states ezawano no njogera ku federo ya East Africa etugattira awamu yayogera akagambo kunaga nti erijja emmanyi kubanga yerina akatale akanene kakulemye Uganda okanyumiriza mubali simanyi munaayo kaakati awo kyeyali agoba ku mugongo kutegeeza bano tetusobola kukkiriza federo eyo kubanga eggwanga ly'abavandimwe teririnaawo butuulo tresi yaalyo balimanyi bwe lizze litambula ate nga bwe lyekutteka abaganda
omulumiriza nti tabaagala. Yes, tabaagala era tatuliimu era tayagala nkola ya Bwakabaka kuba ye mu communism. Kakati ate bwakkiriza federe gye Bwakabaka bugenda kuba buvujja mu siteesi 13 zino bajja kuba baboola buli muvandimwe waali wajja otya Gashumba. Abafu 7 yes guli waawa Gashumba yazaalibwa wano. Gashumba wazaalibwa wano nga bajjajjaabo 1926 akawaire tonna kamanya kenna kusomedde akayisizaamu kakati ako ebbanga lyonna kye badde beralikirwa kifedo system teriiwo naye ate era kikkirize kigaani gye munaakoma tunyigiriza lye limu ku kkuba erituweebwa bute bwe tugenda ku bibiri ofunako ekitya bwe tali ba federal system tubeeremu unity and diversity mu Uganda ate tujja kuba nti Buganda esobola okwekutulako abavandimwe mulinoonya gye mulaga nga buli kitundu kiga nti atoli waawano nammwe temuli baawano. Kale ebyo si bwe tubadde nga tunyumira Gashumba mubadde mutegeera mu opposite Jakana Naddoli tabangamu busosoze eri kinkulirangamu ebbayibu gye mbasomera nyiri lwe lusikulembedde nti okuva ku Kristo yajja enjegeza mawanga zaakola ki zaavaawo tewakyali omwebulaniya teri mwefesi teri yadde omusooli naye ate bwe twogera ku mpisa zammwembe saagala mugaye nti tuli basosoze twagala bulongoofu tusobole okutambulira waki ani yabaga nti abavandimwe keeke yammwe mwekka mbulira ekyo kimu ekyokubiri njagala kuwa Gashumba ekyokulabirako yagaye nti bayina emizimu gyabwe gye bagenda okusaba gye bayitamu mu nsozi zonna gye bayitamu ne munazaako ngo bayitamu mu mpologoma bajjajjaabwe okutuuka wano gijje gikoleko gijje gikoleko gwe abasosola nze abasosola onaagiwulira gyabalema kubaleka Gatuna na Kabale gyabakulembeza kujja Buganda notamanya hospitality gye twabassaako na kubaaniriza ate n'okikyusa nti tuli basosoza gye muli mpulira naye kye twagala kyekiriwa ekirabika nga resolution ku bino mbawaye byakulabirako ebi naye Gashumba kitegerero ojja kunyonyola bannalwanda banno nga wayise press conference abavandimwe nti mu mwaka gwa 1523 entalo za pop zaali zivuze kugamba okuvujja zaaleetera abangereza okutukamu ne bavaamu ekiwayi ky'oprotestante naye ekiwayi ekyo bwe kyakutukamu kyatambula ne kiva mu ludda luli olwa Bungereza ne kisibira mu Amerika era ebbanga ddene ekitundu kya Amerika ekyo Amerigos bwe yakituukamu eyakivumbula nga ava ludda luli yakitunanaga nti kitundu kirungi nnyo era tusobola okufeerawo n'obubuddamu naye ba aborigines bwe baasangamu aba red indians abantu bali baabatta nnyo nga bava Bungereza ne basigaza population nga ntono era nessaawa ya leero yes batta nnyo be baasangawo batono yes mpulira era ebbanga lyonna America ekimanyi kyekitundu kino kya red indians si kyabwe nga bwe bali ne bakwayiriza abamawanga bangi kyovula nti America gye weesigidde yo yonna ya kintabuli naye nga bannannyini gye bali ba red indians awebyokulabirako bingi kekali Barack Obama mwe muli Joe Biden muli omukyala vice president nti lwaki tunuulira ekintu ekyo nti kyebakoze mu mwaka 1523 bajja babatta mwaka 1774 bwe baagezaako okwetakuza n'abangeza nga bavudde eri okubalumba ku ludda era ne babafugirayo baabagoba independence yaabwe n'ebeera kati bagenda mu myaka 12 n'omusobyo kacyanga bafuna bwetwaze bwabwe bali bwe babalemera kennyo yes baatuuka ne babaawo ne babagoba gye baalaga yajja neeno ne bafugirayo bwe beerwana kunaga ni tubikooye tubikooye ne bateekawo n'eyo enkola etambula olwaleero naye yali yeebuuzizzaako dwaki buli mumerika agenda okwesima okuba pulezidenti akyalira n'abakyala wa Bungereza ekigambo ekyo kijja lwaki eddiini y'oprotestanti gyeva gyebakkirizamu namba 2 America okwagala okutwala ekitundu kino okukakasa nti kigwa ku Bungereza tebakkiriza kutwala lulimi luyindi olw'ababoligins abaaliyo baateekayo oluzungu naye ng'ate oluzungu lwani lwa queen kyekitwala buli mubola ba pulezidenti aliwo ogenda okubowenga ku ludda luli olw'olulimi kubanga ewaabwe bwe bujjajja naye bwe baatuuka mu America baateekawo enkola ennuŋŋamu ne bajjawo obusosoze obutaliimu ne baga nti affe nna tubeere wamu unifying kye ŋŋamba baawano mu okuba abannalwando baba bandimwe si lutalo naye bwe mutuusewa ne mutaddewo
gundi chezi tugatira wachi awamu nitabira munti ono muvandimwe ono muganda nimtaniko ganti ono yabo muiru ono yabo mutosi ono yabo muhutu ono yabo bino abafe ekichabaleta kakati sagalo vembi gambo byachana chito bitazimba ate bitawansa ekyokula bila kecho kubiri Australia batono nya bagitegera nti continent ya kubiri ngo jeko Africa eyabaddugavu zali continent says naye omungereza bwagende eri mu Australia yatta abaddugavu bayitirivu mu 17th century era ne batuka ku bitundu nkaga mu bitano ku buli kikumi nga bangereza ebitundu ebyasigalawo asatu mu ebitano byali byabaddugavu ate bananyini nsi nga bwe bakola mu America ne bayise n'amateeka okuva ku ludda olwo ne babaga nti aa kakati tuyise amateeka nti mawanga ketugenda osisinkaganamu abasigalidde abaddugavu namawanga tugenda tutwala mu ngaffe abangereza nga matwale tuyunifayinge mu bayunifayinge tugattire wamu entegeera kyovula mu mwaka 1862 Grant ne Speke batuuka wano tebaalwanyisa ffe kutuggyawo banyweza bunyweza sisitimu yaffe n'okujagala naye nga kyava mu 17th century bwe bakyala mu Australia ne batta abaddugavu abaki amateeka ago bajja mu nsi ezaali zibajja bakyalamu baagakyusa bajja bagattagana bugattagalina kunyingiriza okutwala byabugagga naye nga tebasse nnyo tebagezezza kujjawo olwesa eyo n'okukuuma obuwangwa bwaffe Gashumba bwe muzze ate obuwangwa bwa bannammwe mwagadde bbuli nnyako oba mmwe bubeere waggulu ebyo tugamba nti saagala mwe mwetwalire waggulu kubanga n'abaabakyaza ne babawa obubuddamu tebeetwalira kuba waggulu baabasembeza mmwe mwagadde okuvaayo mubeere waggulu babalabe naye ate ne mwerabira nti muli nnyo omuti nga muli bukunya Gashumba yaŋŋamba nti Katonda yabalundamu balina okweyagala be balonde ba Katonda olaba Bayibuli eboogerako kakati gwaki otunulira ekyo n'okiwakanya teri akibaganye naye gemampaati agabasudde ebbanga lyonna abaisirayiri wawe banyweredde Gashumba nga tannabakwasa myaka mwake mu ebyo byakitona byakigwagwa abaffe ekyokulabirako kye muwadde kitakitegedde nti bali baali bakabaka nga Emperor Erselasii bisatu nsanvu munaana emyaka egisukka mu 13 baabatikkane babazza Isirayiri mu mwaka mulamu nebbanga si ddene eryeraliikiriza ennyo ne Museveni lyagasseeko mu kutunyigiriza unless nga mmwe abavandimwe nga mutegeeza nti mwava ku 50 years plan ne muteeka 100 years plan egamba nti mujja kuba mu butuuze nga mwefudde bakatonda olw'okubanga nawe kyotwala ki nti muli baana ba Katonda mwabalondebwa kyekyo kyemwagala tugamba nti amawanga amalala siga Katonda mwabalondebwa mwabasukulumizibwa njagala okutegeeza gwe ng'omuvandimwe Gashumba ekigambo ekyo mwakirese naye nga emabega osiye gwe ekyo ate Museveni direct Museveni obuzanyazanya buyitirivu bungi Gashumba is exhaust pipe but the engine is there Museveni kyonna ekinaasuula eggwanga lye n'abantu ng'akimanyi tekiyinza kutandikira muntu mulala n'ateekawo kusaaga ateeka okubanga abayite era ekyogamba nti Gashumba ye yakulembeza ekigamba bwe twagenze wa pulezidenti kyenabaga ebbanga lyonna nti abo tebayinza kweryamu lukwe bonna bali ekintu eki bw'otuna Gashumba ebigambo byabadde ng'ayogera ku Museveni ku bibiri ng'abo batanoonya nsimbi buganzi ate abaddengayo ng'abega basigadde mu bibiina bye balimu nga bba abavandimwe kuba muvandimwe munnaabwe lwaki bwe ntuna pulezidenti ne Gashumba ebigambo byabadde ayogera nanti yatukakasizza nti ekyo kitono nnyo mu byatereeza ajja kitereeza nga bagenze ne solution nti bayitibwe abavandimwe nga baawano ng'ate abanyabushozi babayitibwa abeeyo n'abasigalidde gye bali njagala okubategeeza ebigambo bino mu 1995 still president yayita mu ekitiibwa era yali minisita era nga mumba wa paalamenti gwe bayita Tiberio Okene n'amutegeeza ebigambo bye bimu mu kwagala okukyusa eggwanga Uganda live mu kigambo Uganda ng'alaba ekigambo buga Uganda kiri too close ku Buganda febamu era tuyinza okukiriminga ekyangu nga bwegera kwiso Uganda specifically osigira mu bugambo bu Buganda nebaagala bakyuse n'ebyafaayo ebyo niye yayita mu Tiberio Okene wekitigum naga nti tekeyo motion mu kukyusa kwa constitution amendment eggwanga kigambo Uganda tukikyuse kifuuke
mvera. Kakati wate kaya chitese chuli ya mbuza. Nti jurisdiction nazo zinacho kila muti neda. Tuja sigara yonga jetuli. Mjurisdiction zafe. Ambuza tobu wangu anti tebuja kuchuko. Nanga titumara visera. Tutunza kuda wana kumosho ni gama ntugenda mvera. Na inga mvera. Yali agamba ngabo tuja tambla mstese kumine satu zino. Omugali vanairo. Ene eni etandika babeli aba nairo nga mutuva abatambula ku blue nairo and white nairo ne nene ya fendala ne batwala linya lya eni ntiyo nairo vi ngeyogera mvera vi aliyogera kuchiye nini mzinyezeko nenga mwalimu mvera vi eni yongeyogera ku nairo akalanja kajuke nenga mulimu abalala bayogera ku Albert ya e ne bayogera ku chetuita I yali Erigoni, ara yali chi, nenga? V yali Victoria. Victoria, yes, yali Victoria. Kakati buwe batyo, buwe jabagalo kuvamu ekigambo mvera, tuchichuso kuvamu Uganda, Uganda itanikuwa kuiti wa mvera. Meye statement yaita. Kakati, bali baduka chi, Museveni chali ya gala mwecho, botunulile Kenya, kurudalwa North, atije bajjabaita bajjanga batambulya ku migejo obumfuna bulungi kyali kisembeza abana Rwanda banonga tugenze mu kigambo mvera okakasa nti basobola kusumulwa kuva mu Uganda baba balibwamu ngaba tyambula kubanga jukira abana Rwanda tebali mu ruserwa abantu ata ba Hamites aizi obumfuna bulungi kuvula banayo Hamites ba Hamites abo ni banayo Tikis kakati bano ba Hamites abajja batambulya ku mugogo kyali kimusembeza kusinga tugenda mu kigambo mvera bo kusigalanga webali obukodyo bwa Museveni nga bwewala nnyo nga si bwangu bwakugwamu nga tewetegereza byafaayo nabwo kitira Tiberio ke nibwe yafa Museveni okakasa nti yali munywanyiwe yamugulamu n'essomero kitigumu naye yali akola commemoration ya kino nga munywanyi yali alese ekigambo ekyo kakati bwe ntunulira Gashumba is not Gashumba mwaba abale ese kigambe ekyo abavandimwe oyo Museveni I see kakati tubuuza mu Uganda byebanja ne banna Uganda mu kifo ekitugattira awombi babanja abavandimwe kikwataganirawa musoke mutereze biri ebitugattira awamu neche kyabavandimwe kyangu kyakuyitawo teri akikanisa kuba bavandimwe teri abagana kuba na Rwanda kubanga si bulabe okubecho chemuli ngira Gashumba ya gambe ani ya tutonda na fetu wake anja ganti fetu eta deo echo chitufu Bible cheyogera ne Quran cheyogera chechimu omuntu ye navume gwanga abavume Katonda buterevu ne yebo tugamba atenso byezi balimu tetutegeza nti tusosola mwe tubagamba tutereze unity in diversity etugattira awamu kale mwavandi temwogera ku Banyarwanda mubi mwogera ku mpise mbi ezo ezibali myokukiriza nti mbugwira abwamwe temwiza kubante ekijja kuva mbali na Uganda ne mioyo gyabwe kankubuze jakana Gashumba ayogera ebintu bino nti wali womu omunyarwanda abantu gwe bayita owe Rwanda nga wa myaka 10 yakazaalibwa waliwo wabiri okuva ku abiri mu mukaaga lw'oyogedde oyo ng'azaaliddwa wano gwe wagambye by birth amibwa endagamuntu amibwa passipooti akolebwako n'ebirala ng'alumirizibwa nti yesi wa wano bo bakole batya kubanga bo bayinza obutabeera mu bino byakugamba nti bino ggwanga biki biki tolowooza nti nno ekyo kyalwanirira bafune equal rights era agamba badimandinga equal rights era nakyongerezako nti tewali wano ggwanga lisukkulumye ku ddala febebamu yakebaza Buganda emirundi emeka mujje eryaleese crates twabassaako netubawa n'ebifo ekyo tannakyebaza era takiraba sinagimanya emirundi egyo kakati ye bwaba akyakalina ggwanga Uganda eryawamu tanneebaza obuddamu kwabo gye baabaleeta nabasembeza akalina rights za Uganda era mu busosoze ggwe naye muntegereyo okiwulira bulungi nti waliyo ekigambo kibayita Rwanda newankubadde nga mmwe abatuusi mwagaana okukkiriza mu Bahutu be mwasisinkagana bannansangwa era ekyaleeta olutalo olwaliyo olwabwe olwatta abantu abayitirivu genocide kyali mmwe kwekuluntaliza kube mwasanga abalimi kyuva nti n'essaala lyo temukwatagana
ne Burundi raje muri temukwatagana ebyo byetubagamba wano naye nentekawo yekintu gashumbe kintu kirese bubi eyo sije mwina okutandikira mbadde mwina kutandika na mukama wa his ex the president ngo mvandi mu mukuru nimuga nti abaye twaga tuisensonga zino tulemereddwa gulu abusosozebo Bado baina kutandika nga bamugamba ko nsubize ku nsubi yes sikuja kutandikira ino atitwatandikira kana tonnalagana nsubizoli na kumutegeza nti kitufu gole sentalo za mawanga kubanga onombo munonya musoso za soka sija kana naduli M7 bulira musoso ze kabisa 911 akulembedde bulira kakati yatu gajja kana naduli nze njokira ku nsubi zitekedwa kutereza era M7 zobali zitereza wakuli wakaliba tili zobagana ni Buganda unasinza kutia mbubaya sasetu semu ko mkaluka na akasimi nebu soga nese setu ka abababili beba mu bangali onna na ye ogenda chikoloti okuzo muyogo wensonga obusoso zebo nobo tandize kutambula na bobu otio auti wali iwo chikolwa cha abulambulu kufungo cheita freedom fighter egwanga tiwaligula na kigambe echo katukatu ogere kukutwala mu koti Franka Gashumba agamba tibulemera kukogera ku bintu bino nga mu video eno bwokoze akinyonyola nti yawaba boba wa abavandimwe bawa mu Facebook ne bawandika mu YouTube nti okukosinga okuyitira okubasosola n'abantu abalala kwe babayita kwe basinga okuyita ekyokubiri tiwogenda nye wala bwe basaba ba Katonda baabo ababayisa mu nsozi ne batakolako ate wakwasembolinga ttiimu y'abaloya ekyasinze mu ggwanga akutwale mu kkooti ekintekeddwa okusooka okutegera Gashumba emisambo gy'abavandimwe okuva mu Abbas Ssekabaka Kintu yasooka okukola y'omukago gyemufa era bakusha etisabu bawa Ssekabaka Kintu engoma gye bayita wango mu bwakabaka bw'e Buganda n'omuzungu yali ajibye n'agitwala era n'agiza makukunda mwana mw'etaano yagitwala mu lwendo olwo naye emyaka gye yamalayo eri buli mwezi lwegwaboneka nga yeekubanga yokka era ng'eyogera ekigambo kye kya wango neyogene ku mpisa yayo ey'obwakabaka bw'e Buganda era omuzungu mukugezza wano yategeeza nti tukirabenga ensonga eno nkuru nnyo mbwakabaka bw'e Buganda engoma eno ya kitiibwa era egatta amawanga mangi ne musiri wa Buganda n'ebitundu ebyetoolodde naye yamala kumulemerera nga buli mwezi yeekuba guboneka Gashumba gy'agambye wali emizimu gyawe mwakolayo eddumu kago Ssekabaka Kintu Kintu era njagala mujjukize bulungi ategeera akagambo kano nti owekitiibwa Emperor Ssirasibu yakyala ku Uganda mwaka 1964 bwe yajja abaaliwo Ssaabasajja Kabaka waffe Muteesa ow'okubiri yakkiriza Muteesa ani Emperor Ssirasi okutuula ku Nnamulondo yekwatuula abataka ne bagayi Ssaabasajja Kabaka obwakabaka batabutataganyiza entebe etuulwamu yekka n'abaga nti aa onaze ebyafaayo bingi ebitugatta n'omusaayi n'empewo okuva ku Ssekabaka Kintu era batu engoma wango ejjuddemu ebyamagero mu bwakabaka bw'e Buganda ng'engoma ey'omukago wakati waabwe mbabasi bamengesitu etugatta mu lulyo luno oba nfuna bulungi era Emperor Ssirasi yatuula mu Nnamulondo ya Ssaabasajja Kabaka n'abanga tewaliiwo ntakatoole olw'ebyafaayo ebitugatta kaakati gwe bwoba osaba mizimu nga waali badde otandika na gyewamu okuva eri mu Ethiopia saba gya Buyudaaya mpozi naye gya wano Buganda twattayo dda omukago naye naye emizimu oba emisambwa giraba nti ensobi mwe temuziraba ate gye natwala bali kujja nga munaateekako bisinde bitawanya ezitali ntuufu nimuga nti aa muloze jakala nadduli naye emisambwa najo giraba nti waliwo ensobi nijja kukitegeera gikimanyi najo myoyo giraba totidde kukyokutwala mu kkooti ekyokuntwala mu kkooti nze nsaba busabi kyo kisanyukira ddala bigamu ku makubo agatuweebwa butya Buganda bwenza okufuna ebiri bye nayogeddeko bwe boyogera busosoze Buganda mutusosodde ebbanga lyonna okuva mu 1962 yetubadde tubagamba nti tuyisiddwa bubi myaka 5-9 bw'ogikomperinga ku 1968 Buganda gye yakulembera bannayuganda kaakati bw'anankulembesa mu ekyo tekijja kuba kimu naffe tutunulira giri egy'obusosoze gy'enkaaga mu 1959 bannayuganda gye mutwalidde Uganda
nga mtu kala kata notu iso bubimu busosoze era wabanga Museveni achari muntebe chitukole dadalabu wabaa achari uo era mkusababu lumuji bubangolo ndabaloya kutegeze chigambo chechimu saba sajia kabaka chiategeze Daudi chwanti mbwa ntuweza kubasomi abo mtuweza ngabalu unji bere nani kugambe chigambo chino omvandi mugashumba olonda ngabalu unji abakenkufu abatali babuya buya nsinsanyu kide tishitani kide mu kuntu wala mkoti ndimu mwete gefu nchaga lida dala ngabo nageza kukuita abali ya mengo bampanga bamakubu ya bamale nobujulizi wangi ngabu mmara ngibaga manganti nkubo waka baka mbogi lako bubi atida mpisi za msawa sajaka baka amaso nibuga ntichirunji nibu mpangi wangu musango ni hati naba musanyi funata nikane ya gashumba nibalo ya baba kenkufu kuchia uvandi mwe mpulida constitution seba kamuni mebake mpulida tewabu ngenda yu najiteka mchigo kwenfuka mpulida njitege era gendo wabu musango go oboli yao mwenzo kufamu isingo burungi bali kuwa monument mububi ina tumujuki yako chimti wea wabo musango guwavamo kutula Buganda ni ye kutula kwa na Uganda obasi sicho guwavamo ichikolo chirungi echa federa kubanga mwule meduwa kutegera jakana naduli akutisaizi inga mpisa ambi sibu sosoze ok nga tuge ndo kumaliliza chitumbi cha fukicho kubira nga tukuba watu ogera kwebio witeke duu kuogiru wako na dala kubia zobu terevu kutambi kutilo kudukanya yungira ukubiriza abantu nti mugaba nini wa namwe ba igena kukubali wanzo kubayo hata naba kunyonyoka vintu bino njagala okutegera Jakana Sulaimani Naduli yes nga tumaliriza wali yubu bako wenja urubu wali aga doksini kila bana Uganda bonna mchoyita unit and diversity kuba amawanga mugumu amawanga mugwanga amawanga amanje mugwanga elimu fena tulina okubeerawo mu kukanya n'okukola ebiina okubanga bikola ki bigira njagala nkubuuze Jakana nga zina bagenda ku kisembayo nga bagamba Buganda mwesukulumya nnyo kituufu Buganda mwesukulumya abaganda nti besi kubagala okweyita superior race kikibanga lyonna lwaki Museveni abaddenga waali ibikolwa abye nga bikulaga automatically agamba watali baganda titusobola kutambula kwe kuyigirizwa kwa Buganda okubadde kusinga obunene nabo babadde akola okuva mu bamawanga bannaddiini n'abasigalidde abaganda abamu abagwegwenyufu beyegasi nabo mu kuyigiriza namulondo n'obwakabaka obusigalidde naye amakulu mu kino kyenjagala okubategeeza Buganda Yesu kulumi era yera bawo mu byayo ebisatu obuwangwa ennono n'obulombolombo wabula si kwesu kulumi mumu ate bajja kubujolonga ata utubako utugambya steringi kono kya gundi wajja buzi kyekireta Jakana Naduli bategeeza nimumanyine kkomo we munenga Buganda ate utuba twesu kulumi mumu abeerawo mutene tubakkiriza kyekibuzo mpulira Buganda twesu kulumi twalya byaki ebyammwe tulina kye twalya ekyammwe ne kugamu ku masaza agali gakani lwa gabu yagane buganga izi mmalizo report buyamala okugwa bagazayo bunyone gatwala mpulira bumba mwe bimu kyakayanira mbyogere tutule ku meza tulebo tubibadiza bulinsi ye kutuleko kulwayo nanti twaba lyake ebya muzayo naye nge ebya mwete bidda nge bya fete bidda nti tubaganti tutwa tutudde tuba tudde ku meza za bulichimu nemu mutambule mugende bingi Buganda byefiridwa nga nayo tuba tugenze kuwaba musango mbwakabaka bwe Buganda ba munsi yonna mu koti yensi yonna banna Uganda kisende zimwinza okukera nkyo okusasula Buganda mpitirivu lwakuba nti abajega bangi mu kuwanukula n'ola bantu lya kwesezza bujega n'oli yabuuzibwa nti lwaki ebbanga lyonna Kristu lugira mu ngero namuga nti awatali lugero tewali okuyigiza kwa mwana wa muntu naye yali ajjukira mukulu we Sulimani kubanga Sulimani ye kabaka w'engero yasomeseza mu ngero ezo era bangi baayiga n'amagezi ge gaali mangi ne bakimbuuza tebaategeera nnyuba ly'abayudaaya lwaki agaye nti awatali lugero tewali okuyigiza kwa mwana wa muntu commemoration ya Sulimani kaakati na bino ebiriwo tukize tugaane obujjajja bwaffe tuyinza kubwerabira lwa nsonga zino eziriwo nti Museveni bwazze owa jjajjuzi nze mba mubalire kumi lyokka lye nkyamubalirira siri Katonda ne mu duration y'obubaka yategeeza nti wakati w'emyaka enkaaga n'ataano bwe buwangaazi bwa ahiri zamani kufa basembayo bwe muwe kumi abamufu mbulira naye ate
tekitegeeza nti Buganda efudde, Uganda evuddewo. Mm-hmm. Abasigalidde nafu n'abayagala tugende naye ng'ayagala kututta. Mm-hmm. Abalijja balijja. Naye kati abavandimwe omutandiso Gandhi jjaka n'asosola ate Abaganda twerabawo n'Abazungu balina kye bakola w'ekitiibwa Katikkiro Wamala. Mm-hmm. Bubata kagwa ne batekawo ono nabanga mukambwe ddala naye okumweta kuzina ganti naye Abaganda bonna bebamu kyabo kya musayi si mugezi oli kagwa yekkanoono kye kimunga ayomba okuva entebe mpaka Kampala sinza kuwayo nsi yaboobwe abagwaganga abo batategeera ndagaano najjanga ayomba yekka naye kye bamugulako kimanyi bamugamba nti owekitiibwa Katikkiro Wamala twamuzudde mwaka zoole era mulalu naye nga muntu ddala ategeera ne bamutwala bwe batyo ne baleeta ono ani erinnya mulinyinzeeko eyamuddirira kaakati oluvannyuma lw'ebyo bye mbadde mbagamba bye biriwa n'abavandimwe bano bayinza okukeera enkya ne baagala okufuula Jjakana nti musosoze olw'ekituufu kiki kye tukoonako ne bateekawo elementi ndala so nga ate ekituufu ffe kyogerebwako tetukuba ggwanga lya mukuba bavandimwe tukuba mpisa mbi zetwagala kulongoosa era sina bulabe na bannalwanda bangi mikwano gyange wano ewaffe w'obulenzi era baboogera kimu bannange singa mukama waffe ategeera ebigambo by'omugamba bangi basinkagana mu Kampala bonna si babuyabuya si basiru si bagwagwa ate si babi era nga eggwanga Buganda si nti buli omu mubi si buli ggwanga linako ababi n'abalungi naye tutunuulira kiri balango bannaffe bangi nze kitanga badde ku ofiisi ng'akolagana n'okero mulango pyuwa naye ku haji ebbanga lyonna libamumanyiiko nti tayagala obote na balango ku kyetwatuusa ku Buganda tulaba nti kyali badde kyanyuma nnyo okkera enkyanga edisiwa temukyoli oba mulango kyalibadde kibinyo naye ati yagamba nti Ssaabasajja Kabaka yalina Daudi Ocheng eyabalabula kakati eggwanga si lye tutwala bubi buli mu ggwanga eri wetukuba obutatta mawanga ga balala nakubattira mu mpeera amazima so neki abavandimwe mukyetegeeza temufuula Jjakana n'adduli omulalu oba omubinga bakola w'ekitiibwa Wamala abazungu bakkasizza nti mu bugezi tebuli mu kagwa yekka abaganda bonna bamanyi kye baagala kubanga layini ebbiri zibasomedde ebbanga lyonna nti tutegeera Bwakabaka n'Obuganda tulina kye tugoberera naye ne Uganda n'omutawaanya tetulina kye tubeetaaza muyinza okwefuga mwekka naye Buganda bw'eriba eddiziddwa ebyayo property n'authority tetulina kye tubeetaaza okusinziira ku bigambo bya Jjakana Sulaimani n'adduli kw'ensimbi akati ndibaddira olundi.